everybody. Mugamba chi. Muli mutia yona yona jemuli mutula bilamba tumide konyo nyo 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 nyo. Nse given Rose. Ngangwa ni mnange promoter Rafael. Hate ngatuba niiza kumukutu gwafe ogwaga kagwawo media. Tuyoba weleza mau ya gakwata kwa celebrities wa mwe Uganda. Hate na mau ya malala gawela ngagakagwawo wa breaking news in Uganda. Wobanga wakatwe gatako right now. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for joining in. And thank you so much for subscribing to our channel, for liking our videos, for commenting on our videos. We appreciate a lot. Unakurayo tuzena mawe ya malala. Manji nyonyo nyonyo gocho inakola atula wansi okalile. Tukenda batu saka mawe ya gakwata updates ze nyinji nyonyo sikwata ku Honorable Nsereko. Unakurayo kuze okwanjula. Tukenda batu saka updates za Lwasa. Lwasa nga vamo mwasi. Elia babantu abamu criticizing ze kwa video ke mwala bie. Ate tugena batu sako ni update senda lezi kuwa taku Bobi Wine ne Babie Kyagulanyi gaba celebrating their 20th anniversary. Kakati gwe tula wanze ukalile nga update seza zona zona tuzikututa. Kwa sasa negule ria mwana mlenzi MP Honorable Muhammad Nsereko. Orwayo Muhammad Nsereko yako ze embaga. Embaga ne yogeza binji, yogeza banji, yogezo wama, yogeze bilunji ne bibi. Abantu da bagamba nti umuchalo no banange MP wa fenga wasiza jajawe abantu ne banange muine ebigambo mwogela nani yagade okulaba baba mwe bafana no babachala bamwe bafana nate ndio kate nange nseye change na inga nsesaga la bogera nyo ya saga la back criticizing na inga abantu bade bogera binji nga bagamba awasiza jajawe mwe bakazi wanabona bona alonze yo no ono muchalo no abanji ebinje ebimkwata ko ambiwa nti avela atabela mu Uganda atabela mu gwanga lya Uganda avela abroad abeleyo abroad munsize we chitegeza nti musama kazi naye abantu wedda boogera abana bade boogera binji ekisinze nyonyo kubogeza nti omukyalo ono alabika mu obukadde ate nange nayenze nganze nga bwenda ba MP Muhammad Nsereko naye si muto so kwegamba nze in my own interpretation indo zangamba pesa natenze njagenda ma so mbagambe nti congratulations si changu nyo kuberanga mutuka kubuno obuwanguzi obufumbo obutukuvu so embaga ya MP wafe Muhammad Nsereko bwete bwelabise olunaku olwalero fe tuba yuza congratulations and congratulations more ya tukenda kuba toyongera yo mawili amalala ate wetudda kugulira eddala elya mwana mlenzi Lwasa olunaku olwalero abadde mu nyivu abade mnyivu nyo bitagambika nga kino kiviride ku akatambi ke mwalabye abakatambi ke mwalaba awo emabega kawo. But first of all, we would like to apologize to you guys abade bagamba nti twatadeyo video ne tubasubiza akatambi na akatambi tetwakatademu akatambi kiri nti twakatademu naye nga eno YouTube algorithm ndoza yakajemu kubanga YouTube terms and conditions zigamba nti na ku broadcastinga ebintu ebyobusegu kubanga abantu abasinga babera ku YouTube balaba mubamu abana bato so ebintu ebyobusegu tebakiriza ku bi broadcastinga via any YouTube platform so twakataddemu naye ne baka cropping out so vula mwabade mulaba the only medium shorts mu video naye nga ebikwata kwa kakatambi after oluvannyuma lwa kakatambi okufuluma abantu abasinga bade bagamba nti Lwasa ye yabadde mukatambi naye te yavuddeyo nabyegana so naku lwero twamutukiridde kwawo ne tumubuuza naye mukulu Lwasa waliwo abantu banja bakogeddeko oluvannyuma lwa katambi ako okufuluma nga kwe kuliko omukulu omuwala gwe bayita bad black bama oba queen sagala kyogera ekigambo ekyo naye nga omukulu omuwala ono gwe bayita bad black Uganda oba gwe bayita Shanita Namuyimbwa yavuddeyo this week actually na criticizing Lwasa namugamba Lwasa osobola okubeera omusajja nga gwe ne sente zoyina nga wansi nga wakula bubi nga wanseyo nga toina bintu nga bintu byonna biri you know shrinkage obolo luzungu jeruli simanyi nenga banange bad black ebe bigambo ya byogedde nze sinse ya byogedde kakati omukulu Lwasa ye na gamba nti netumuza netumugambe chochogera kochi na gamba nti
gives bad luck? The audacity. Ye aina moral authority chi. Eyo kuogea kumuntu omulamu nganze. First of all, she's a hawker. Secondly, atundo solo we. Ate wadiba no kudiba. Kati ate nga buvudde mu kudiba ajja atya ku musajja nga nze omugagga nanyini sente nga criticizing ate ku bintu ebitali na bituufu. He still maintains his position, agamba nti teyali ye mu katambi kano naye nga ye bad luck, agamba nti ye. Agamba nti ye engeri experience jaina mu basajja, engeri ja experience jabadde mu basajja, basajja be basenabo bonna era tunula ku musajja namutunulira ku engeri jayimiridde mu nagamba bazina bizimuzi kiti chabuli jobu laka ya maintaining anti mbaga rasa agamba anti abantu bazina so kwegamba which is which for the two money effect jake nani ne horse's mouth abantu bazina bizimuzi kiti chabuli jobu limuntu abana sho kakati na agamba omugaga rasa ne yenge anagamba anti bazina bizimuzi kiti chabuli jobu limuntu abana sho alekera okwe examu songa estalize first of all bazina bizimuzi kiti chabuli jobu limuntu abana sho mukade nyo amuzala no muzala avaya ati afuna ati moral authority yokufayo oba odashita jijawa yokufayo okumu criticizing ate na mugamba nti chi nti ye yabade so yonga tuvudde ate njagala bongela mu aguye dala eria mwana mulenzi honorable ex honorable oba president wechine cha NUP oba NUP honorable Kyagulanyi na muchala we Babie Kyagulanyi unakurayo ba celebrate nze 20th anniversary the 20th anniversary banange si changu wabango walimu ufumbo noweze miaka binadilamu celebrity lifestyle it's not easy okusangangu tupa celebrities over celebrity couples mu Uganda abwezeze miaka jino ngabali ngabali bombi I think they are among those people so unakurele bwibu wae ni avu deo nagena ku Facebook page ye nga musanyifu nyo na ateka yo post nga musanyifu chino chivili denti abantu abamu yoza yoseza kwa kubadeko muwalawe gwebaita Shalom, avudeyo ate na muyoza yoza na mugamba nti daddy, hey daddy ne mami. So baby wine avudeyo na teke post Facebook na gamba. So I woke up to this beautiful gift from my daughter Shalom. These kids seem to know much more. They seem to know that I love their mother so much. So agenda ku Facebook page ya Honorable Kyagulanyi. Oba Bobby wine newekewera ko posteyo. Eno post no singa nze ngo muzadde singa abadde muwala wange nganga mpereza eno card nange nandi sanyu say this is it portrays a lot of creativity, it portrays a lot of talent, it portrays a lot of love, it portrays a lot of everything ngo muzadde oina kusanyu kerando zaredia sanyu bebu wa inediata deku Facebook page yenga musanyu funyonyonyo having looked at this creativity from her daughter Shalom ate nga bobi wainela nga mazo postinga eno post Facebook bantu banji nyonyonyo banyu msanyu kideko siye ka postinze ne Babie Kyagulanyi actually yes oke de dialog postinga kumachak Facebook page ye nagamba hii hani jetuvu denga wala baby wange sweet wange sibubu amuisa amanya manji amana neva gamba we are so jealous na yenze saga la gamba nti mzenganze nti mba they're jealous. No, I'm so happy for them. And I would just say congratulations to you, Bobi Wine. Abantu abasinga celebrities abalala nabo be yungi demu kujaguza kuno neba congratulating Bobi Wine ne Babie Kyagulanyi. Neba wagamba happy anniversary to both of you. Celebrities abavude abasinga banjinga menye mamanya osoba genda poste yonga wenjogede ya Bobi Wine no jekewera kuno laba abantu amulaze love kwa demu abantu nga Fefe Busi ne kubamu Radiant Wizo ne kubamu of course Radiant Wizo abade Wizo Manizo ne kubamu teacher Pamire ne kuba ne wabawo lots of people guys I wouldn't want to say a lot na yenga thank you so much
Bobi Wine okwagala Babi. Thank you so much, Babi okwagala Bobi Wine. Fe wanongawa Agakagwawo Media, we will just say congratulations to you guys and keep the love up. Keep being a motivation to a lot of people, to a lot of couples. Te fe tujakuba te na fe, we would like to make 20 years in our marriages. So nakuralero gegamo yegemba de mbalete de ngagakwa atakwezo those two celebrations. Muhammad MP Muhammad Nsereko ne ex MP Honorable Kyagulanyi aka Bobi Wine. So guys, thank you so much for keeping up with us. Thank you so much for loving us. Thank you so much for supporting our work. Toyanzisa nyomwe abawachinga abataskipinga ads ku videos zafe tubebaza nyonyonyo mut supporting ze nyonyonyo atena fe tubagala nyo. I would just say have a very nice weekend. Goodbye for now. I remain given Rose and a promoter of a Yale. Goodbye.